Happy birthday to you. Kakati ani ono ngalinga ye mukulu oli mukulu ono ye mugezi sebo kansabe before we cut cake otwe just who was tumanyi oli mugezi naye lero kitwale nti olidedi otwe ebigambo bibiri abadde eno people power twakomaddyo okuza birthday so many years ago. tuli basanyufu nnyo olw'ekitiibwa kino Mr. President. Kino ekitiibwa ky'amaanyi nnyo mu bulamu bwaffe era twagala okwebaza famire ya NUP. Mwebale kutulera, mwebale kutwagala, mwebale kutufuula banjawulo. Mr. President, mutufudde ab'enjawulo. Nange nali musajja mukyankalamu nnyo okimanyi Mr. President, naye webale tukola ne muganda wange ono kato Mr. President yamuyise ekisoko ono ye muntu gwensinga okwagala ku nsi. Era waliwo yamugezaako nemulaga nti yangezaako nze mwennyini. Njagala omwebaza yankubya nnyo mu buto mu kusoma kamanyizo kasoli Mr. President kano kokka ono ng'agenda yali agala nnyo enjiirwa mu primary akati n'agenda eyo banoonye enjiirwa nze nenziraka embooko bankuba nti omulekayo otyo ogenda okunoonya ki enjiirwa nga bibye sibiri namu. Nze nali muntu wa birala era saalinnyanga miti, yeyanjigiriza okulinnya emiti era lumu n'alinnya omuti ng'ajjayo nkooge n'agwa n'amenyeka. Nenziruka paka wa muzeeyi ku kooti nti kata akoze eki, ye maama bwe yatuuka yakubanze lwaki sinza akoze eki. So bwe baamukangamu nasanyuka ne nga kale naye mu bukulu akoze eki, nange sewo nakusasula era tobanja. Twagala okwebaza Mr. President ekitiibwa kino, tetulina bigambo bye tuyinza kwogera. Kale kankwe ku masanyalaze naawe obawe okulooza nti mwangu nnyo naye si muki abammanyi bammanyi bye balowooza ne bye bandaba. Pulezida ogambye nti tuzimbe eggaali kale people power, our power, omukama abakuumi. Kale mulaba ekizibu kyendiko be bano bennyini be tulina kasitolebisi jakebera mu constitution yaffe bulungi etukkiriza spokesperson ezikiriza okuappointinga deputy of the deputy. Tujja kakebera muzikirize abakulu mu kibiina deputy president omugole waffe SG Lopu badde nsaba mujje mwigatte nandiyise n'ababaka bonna naye mbamba vimbisiza nnyo wama si kyo waiswanja ajja kutandika okwepanka ku kiri baba honorables mukkirize tusale ffenna keeke basebo ne banyabo comrade Nubiandi, comrade Katana. Kati tutandikira ku muto sebo kato nzikiriza microphone giwe Nubiandi ati omanyi ono mu ntalo z'ennwanye olutalo lw'abalongo kubako ani asooka era namuwangula nsooka. Tugenda kubala 5 5 4 3 2 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear wife. Happy birthday.
to you. Yes, abatulaba balungi embeera bwetubadde olunaku lwaleero amanya nze Swabri. Maybe nga basala keke ya Comrade Waiswa. There's one thing bakyogeddeko emirundi mingi muzikirize nange nkyogereko kigende ku record ensi kimanye titwawangudde akalulu ke Kawempe ku buli polling station yonna. Ku buli polling station yonna ekyo nakyo Museveni akiwumulidde ne ku poliisi n'abapoliisi bonna n'amagye galondedde galonze ffe ndowooza ne bwetulya keeke tulye keeke. Okay, mbadde mbategeeza abalungi abali ku Owomukisa TV nti embeera bweti bwe badde atule. Wow. Embeera bweti bwe badde olunaku olwaleero bwe muganda wange atulaba obwedda atulaba tubadde ne press conference kino banaye bampaddeyo n'ekirabo aba tiimu Waiswa. Bampaddeyo ekirabo aba tiimu Waiswa. Tiimu eno baana bavubuka batuna abasajja bakulu bankyukakyuka bazze era mwebale nnyo mwebale ddala babayita ba tiimu Waiswa Mufumbiro mwebale nnyo mwebalire ddala era ne Godlove mwebale nnyo mwebalire ddala balina obugambo bwe baagala okwogererako omena gikolera programu watandise kulya keeke kana yadde kinasiibi atejirize banange. Okay, naye nga abalungi ababaddeko obweddano mama we okuzika kuli wano wansi esonde enamugongo abasobola kijja kuba kitukwasiza ekitiibwa ate olweggulo lwaleero nja kubeera ku Spectrum Radio 1 ku ssaawa emu. Ono zaidi gwendi mu kwogerangako oyo gwe baakuba empiira gy'abafoot soldier ligenda buza omwezi nga 5 obadde na byagala okwogerayo